Obubaka bwe bwatisse Omulangira Dokita Walugembe James Tebandeke, omubaka w'omutuba gwa Kaweesi mu lulyo Olulangira ku mukolo gw'okumanyagana ogubadde mu maka g'omugenzi Fabiano Kateregga ku kyalo Mikomago mu ggombolola y'e Kyannamukaaka mu disitulikiti y'e Masaka. Ssaabalangira ategeezezza ng'okusomesa abaana eby'ebweru kyokka nga tebamanyi bikwata ku nsibuko yaabwe bwe kuli okumala ebiseera kuba abakomekkereza basigadde mabega mu bikwata ku nsibuko yaabwe, ekintu eky'obulabe eri ebiseera byabwe eby'omu maaso. Obuvo n'obudde wonna toyinza kubeerawo nga tolina gyewava. Omutuba tegubaawo nga tegulina mirandira. Kati bw'otategeera mirandira be bajjajjaffe n'eby'omu maaso tojja dduka naki bitegeera. Omukolo gutandise n'ekitambiro ky'emmisa ekikulembeddwamu Rev. Father Expedito Kitto, Bwanamukulu wa parish y'e Kabuwoko, ng'ono bw'abadde ayigiriza akkaatirizza obukulu bw'obumu mu bika ng'eno y'ensibuko y'enkulaakulana. Twongere okwagalana, twongere okubeera ekimu, twongere okubeera omuganda. Ebyo biyinza okuba nga biyinza okutuira okutukyankalanya, tubiveeko, tubiveeko. Ono era akutidde Abaganda okukola ennyo basobole okwetuusaako ebyetaago byabwe n'okutwala ebika byabwe mu maaso. Twetaaga okuyimirizaawo amaka gaffe, twetaaga okuyimirizaawo abaana, twetaaga okubeera mu bulamu obulungi, twetaaga okusomesa abaana. Kereziya yeetaaga ssente nnyingi, eggwanga lyetaaga ssente nnyingi, naye bwe tutaakole tetujja kumbeera mu mbeera eyo gamba nti tufunye ssente. Ye Omulangira Jjuuko Kanaakulya ow'ebyobuwangwa n'ennono ku lukiiko lw'abavubuka mu lulyo luno alaze okutya olw'omuwendo gw'abavubuka ogwongedde okwesamba okubuulirirwa kw'abakulu mu bika ekivuddeko bangi okusiiwuuka empisa ne batuuka n'okuvumanga abakulembeze entakera. Ate ne twesanga nga tukuzizza abaana abataliimu musingi gwa bwakabaka, oluusi ne twesanga nga batuuse n'okuba nti balwanyisa obwakabaka mu mbeera ey'omuwenda olw'obutamanya. Ye Omulangira Richard Tebandeke, jjajja w'olulyo Olulangira mu ssaza Buddu, annyonnyodde nti kaweefube gwe baliko wa kwongera okukunga ab'olulyo Olulangira n'okutereeza ebibadde bitatambula bulungi ebibadde byolekedde okusaanyaawo ekika kyabwe. Ekyo tulwana ennyo okulaba nga twetegeera, twezuula ne tuyambagana kino na kiri okulaba nga tusigala nga tukuuma obumu. Naye bagamba nti agali awamu bwe galuma ennyama, era naffe tulina okukkiriza nti bwe tukola owamu tujja kujjamu ekyomugaso. Doreen Nakagiri ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze. Wa butereevu nkutwala mu kanyumiro kaffe akagaziya obwongo olunaku.